nti mugoberera ensonga eziva mu Bwakabaka ate n'okwekuumira ku bintu byaffe naddala BBS nga mugiraba kubanga eno eterefayina eyaffe. Twagala okubeebaza ku lwa munnange Oweekitiibwa Noah Kiyimba. Njagala okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gyali ateredde entende alamula Obuganda. Njozaayoza abafunye ebirungi ebitali bimu ate n'ensaasira bonna abafunye okuzoomoozebwa okutali kumu mu mbeera zammwe ate ne ku mirimu. Sabbiiti eno ebadde nsava nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda era ebadde bingi. Naye nga sinnajja mbuga mukkirize nkuliseeyo bonna be tubadde nabo olunaku lwaleero mu New Highway Theatre Mityana nga mu Musa High School tusoosotola olutambi olujja Talanta Mbwegas. Talanta sootoddwa? N'omuzannyo tukigezanga the caution okukubiriza abantu okwewala okuwoolera eggwanga wakati mu mbeera zonna ze tuyitamu tulugunya abalala n'okukola ebyo ebitasaanye olw'ensonga emu oba endala. Bannaffe mukuliko eyo mwebale kutuwagira. Mu Bwakabaka mubaddemu ebintu bingi. Oyinza okugamba nti Sabbiiti ebadde ya byengera kubanga olunaku lwajjo twabadde n'okuggalawo emipiira gy'amasaza. Awo wennyini Oweekitiibwa oba otandikira. Twabadde n'emipiira ennambole. Njagala okwebaza abantu ba Ssaabasajja Kabaka abazze mu bungi okubugiriza empologoma ku mupiira ogw'akamalirizo. Tusinga okuyozaayoza okusookera ddala amasaza agatuuse ennambole. Bannaffe Bannabusiro ne bannaffe Bannabulemeezi. Zaako bannaffe Bannabuddu ne Bannakyadondwa. Naye n'amasaza gonna tugayozaayoza kubanga emizannyo gino amasaza ne 18 geetabamu era olaba abaami bonna ab'amasaza babaddeyo okubugiriza empologoma. Ate abantu baavudde mu bitundu bya Buganda byonna ne Uganda okutwaliza awamu ne bajjuza Namboole n'Ebooga. Twagala okwebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okuteerawo enteekateeka eno. Ate nga mu ngeri ey'enjawulo ku mulundi guno yasiima enteekateeka eno etambulizibwe ku mulamwa gw'okulwanyisa Mukenenya ng'abasajja n'abalenzi bebakulembeddemu era mwalabye n'olutambi olwalagiddwa nga lwoleka bulungi ebyo biteekeddwa okukola. Tukubiriza nno abantu ba Kabaka okubeera abasaale Kabaka bw'alagira tuba tulina okuteeka mu nkola. Nitubeebaza kubanga Kabaka yatulambika bulungi jjo ly'abalamu nti ate kati abaami bajumbidde nnyo okwekebeza n'okusinga abakyala. Awo nno ensonga eno nkulu nammwe nno abakyala temusaanye kusigalira. Mu ngeri y'enjawulo ku mulundi guno omupiira guno Kabaka yasiima gutambulire ku mulamwa ogw'okulwanyisa Mukenenya era n'omugenyi ow'enjawulo okuva mu kitongole ekya UNAIDS ekyalonda Ssaabasajja Kabaka okubeera emmunyeenyiso y'okulwanyisa Mukenenya mu Uganda mu Africa yonna okutwaliza awamu. Yeetabye ku mupiira guno omukyala Natali Regard eyazze n'ekibinja ky'abantu 48 kuva mu kitongole ky'ensi yonna kyaweereza abantu 48 ne bajja embuga okusookera ddala ne basinkana Katikkiro ku lunaku olwokutaano. Ate n'olunaku lwajjo ne bajja ne beetaba ku mupiira ennamboole mu bungi era ne bafuna n'ekifaananyi n'omutanda. Era omukyalo ono bwe yabadde ayogerako ku lwokutaano ng'akyadde embuga yatendereza nnyo Obwakabaka naddala Ssaabasajja Kabaka okubeera omusaale mu kulwanyisa Mukenenya nga kino kiyambye nnyo okukendeeza obulwadde buno ate nga Kabaka azze alabibwa ebitongole by'ensi yonna mu kulwanyisa endwadde omuli Nalubiri omuli ekikulukuto kyokka n'endwadde zino zetwayitanga zinnamutta olukusense polio mulalama Kabaka yawuma omutwe mu kuzirwanyisa hepatitis B endwadde nnyingi nnyo. Kale nno ate nno Kabaka tukubiriza n'okukola dduyiro bwatugamba okukola dduyiro abalwanyisiza endwadde nnyingi nnyo. Kale nno omukyalo ono ng'ayogera ku mulimo guno Buganda gwekoze n'emirala okutumbula abantu okubajja mu bwavu batusaako amawulire atuyita ku BBS CBS n'enkola endala. Omukyalo ono twamukutte ku lutambi. Yayogedde mu Kinyaanyimbe naye nga byeyogedde bino byadde byakutendereza Bwakabaka engeri bukulaakulanyizaamu abantu baabo n'endwadde. Naye abantu kabeewulire ku mukulu ono kuba yakulira ekitongole kino mu kitundu eky'obugwanjuba n'amasekkati ga Africa gonna. Singa tuleka abasajja emabega tetujja kutuuka ku kiruubirirwa kyaffe mu 2030. Kizaamu amaanyi nti tulina omuntu w'amaanyi nga Kabaka alaba bye tuluubirira n'atweyungako. So powerful and so influential such as the Kabaka and his team who has seen our vision and understood it and wants to be part of it with us, encouraging men to seek HIV testing and then if found HIV positive
to be initiated onto treatment. Kikulu nnyo okukubiriza abasajja okufuna obujjanjabi. Eddagala mu ddwaliro na buli kyetaagisa gye kiri. Ekibulako kusendasenda basajja bagende mu malwaliro olwo lwe tujja okutaasa abawala baffe abato obutakwatibwa kawuka ka siriimu. So it is a case of encouraging the men to come along and to access those resources, and in that way we will also protect our young women. Bwebako bwatuwadde nga nzirayo ekitiibwa wiiki eno baddemu bingi mwabaddemu ne donors conference abantu basabasajja kabaka ekigambo kiri mu luzungu donors conference kwega tuyinza okugamba ensisinkano abantu mwe basinzira okuwaayo okutoola olw'ekigendererwa ekiba kirangiriddwa. Kale nno nga tumanyi obulungi Ssekabaka Muteesa owookubiri yasomera mu ssettendekero e Makerere, era bwe yali asoma mu ssettendekero e Makerere waliwo enju gye yasulangamu, era munajjukira gy'oli abalamu Katikkiro bwe yagenda e Makerere nga waliwo okukyusa obukulembeze bw'ekibiina ky'Abaganda Nkobazambogo, muzzukulu wa Mugema Namuddu alyoka abeere ssente w'ekibiina kino owookubiri. Kale nno Katikkiro yagenda n'alambula ekizimbe kino nga kiri mu mbeera embi ddala. Vice Chancellor wa Makerere University n'ategeeza nti bali mu nteekateeka okulaba nga ekizimbe kino kiddaabirizibwa kibeere kya byafaayo, kibeere kya bulambuzi. Tumanyi bulungi Ssekabaka Muteesa yali atambulira mu bufu bwa jjajjaabwe. Muteesa eyasooka yaleeta wano ebyenjigiriza n'okubangawo ensi eno Uganda. Atumanyi bulungi nti Ssekabaka Daudi Chwa yawaayo ettaka eryo okuli Makerere University, era Katikkiro Nsibirwa yakwasa bannaffe bano ettaka lino mu butongole. Kale tosobola kwawula Buganda na Makerere University naye ate era nabyanjigiriza okutwaliza awamu, naye ate mu ngeri ey'enjawulo tosobola kwawula, tosobola kwogera ku Uganda n'otoyogera ku Ssekabaka Muteesa, president wa Uganda eyasooka, ate nga Buganda erinamu ettoffaali ddene nnyo. Awo nno kikulu nnyo bannaffe bano kye baateesa. Obwakabaka wa Buganda bwavaayo okusitukiramu okulaba nga bunoonya ensimbi ezeetaagisa okulaba nti nno enju eno eddaabirizibwa. Lunaku lw'okutaano abantu ab'enjawulo abamu ku bantu ba Buganda bakuŋŋaanye mu Butikkiro ne bavaayo ne bawaayo ensimbi ezaweredde ddala okulaba nti ekitiibwa ky'enju eno ey'e Makerere kiddawo. Naye nno baali tebannakuŋŋaana, eyasookera ddala ndoza tukiyita kiggula luggi, yasookera ddala okukola omulimu guno omusajja wa Kabaka Derek Nkajja wa Institute of Certified Public Accounts. Omukulu ono yavaayo n'ajja n'asisinkana Katikkiro n'amukwanga emitwalo 5, n'amugamba nti Katikkiro abantu entandikwa yini tukunge tuyite abantu bajja kujja baweeyo ensimbi, era abantu bangi bakuŋŋaanye mu Butikkiro ne bawaayo ensimbi. Bannaffe tubeebaza era tubasaba ng'ensonga yonna erabiddwa nti ya muzinzi mu Buganda, mwenna musitukirengamu bulijjo mujje mugiwagire tusobole okuzza Buganda ku ntikko nga naawe olinako ettoffaali. Owekitiibwa Maama Naabagereka yali badde ku lusozi Namirembe era waddeyo okusaba okw'abaana baliko obulemu aba Kampala School for the Physically Handicapped. Ensonga eyo ng'Obwakabaka bugyogerako ki? Obwakabaka bwa Buganda busoosowaza nnyo abantu bonna mu ngeri yonna Katonda gye yabatondamu, era omanyi bulungi nti nno buli muntu alina enkizo singa abeera ng'ayambiddwa. Obwakabaka bwa Buganda bukubiriza abantu obuteekubagiza wabula bakozese ekyo Katonda ky'abamuwadde okusobola okugenda mu maaso okuzimba ensi ye, kubanga abantu bonna mu byafaayo bazze bassa ettoffaali mu kuzimba ensi eno Buganda. Kale ku lunaku lw'okubiri olwa Ssabbiiti eno Maama Naabagereka yeetabye mu kusaba okwebaza Katonda olw'emyaka 5 egy'essomero lya Kampala School for the Physically Handicapped. Kwabadde wali Namirembe era ne yeebaza nnyo bannaffe abavuddeyo okulaba nti bayamba abaana bano abaliko obulemu obw'engeri ezitali zimu. Waliwo abalema, waliwo bamuzibe, waliwo bakiggala n'abantu abalina ebizibu ebitali bimu, naye abantu bangi bavuddeyo ne babakwatirako. Maama Naabagereka yabeebaziza n'okusaba abalala ffenna twenyigire mu kulaba nti abantu bano tubayamba okutuukiriza obusobozi bwabwe, ate tumaze okutuukiriza obusobozi bwabwe naffe ng'eggwanga tusobola okufunamu ebiwerako. Tulina munnaffe Omubaka Kasamba, Mbaka ndowooza mu East African Legislative Assembly, atera okwogera ti nze nina obulemu naye
ebintu byenkola mu kulima si bangi ababikola kale no kitegeeza nti omuntu okumutuusa ku ddaala erifaananako ng'omubaka Kasamba ateekwa okubaako n'abantu abamukwatiddeko bannaffe bano kati emyaka giweze 5 aba Kampala School for the Physically Handicapped nga bafaayo okusomesa abaana bano kubawa obukugu kubeera nga bakulaakulana. Maama Nnaabagereka yayogedde mu Kinyanyimbe kuba abaddewo abantu ab'enjawulo eddoboozi lye katulituuse ku balabi baffe aba BBS Terefayina. Thank you to the parents who have understood and appreciated that their children are a special blessing from God and that they have been given special grace to be stewards of these gifts. They have perceived the ability in their children beyond their disabilities and have supported them, stood with them and encouraged them to be the best that they can be. N'omulabirizi w'Ennamirembe mulabirizi Wilberforce Luwalira yeebazizza abavuddeyo okulabirira abaana bano n'atendereza omulimu omulungi gwe bakoze awamu n'okukubiriza buli muntu okwenyigira mu mulimu guno era ng'okusaba kuno kwetabiddwamu ne sipiika w'olukiiko lwa Buganda eyawummula Oweekitiibwa Rotarian Nelson Kawalya. Twagala okwebaza bannaffe bano n'okukubiriza abantu baffe bulijjo okulaba nti muwagira enteekateeka eziyamba abantu abateesobola. Oli ku BBS Terefayina programu agafa embuga ndi musajja Kabaka birimu y'ematoka. Wiiki eno Katikkiro yasinkanye basenkulu b'ebitongole by'Obwakabaka awamu n'abakozi abasukkuluma ku bannaabwe mwaka 2018 Kituufu nga bwe kali kalombolombo oba mpisa ey'okuvuganya ey'okusabasajja Kabaka okusiima n'alabikako eri Obuganda kuyimba ennyimba z'amazaalibwa n'abasukkulumya ku bannaabwe kwolwo lwe balagibwa weewaawo Kabaka n'abakozi ab'enjawulo bonna ab'Obwakabaka weewaawo omanyi njogera ya Buganda nti akola obulungi yeebazibwa bannaffe bano bafuna omukisa Kabaka n'abeebaza olw'okuba bakoze bulungi abakozi bonna bakola bulungi mutuufu bw'ojjaano mu Bwakabaka olaba obuweereza obw'enjawulo oyinza okulowooza nti ensimbi zonna zisibuka wano mu Bwakabaka naye lwakuba nti no buli muntu akola n'okwagala naye era wakati mu kukola ennyo ate abaawo abasukkulumye ku bannaabwe enkola eno etuyambye nnyo tumanyi bulungi nti okuva edda lyonna ekyayitimusa Buganda kwali kuvuganya tulaba okuvuganya kugenze wangi neeno mu masaza okulaba noga nti amasaza gavuganyiza kale nno n'abakozi bano abasukkuluma Katikkiro yabasinkanye mu ngeri ey'enjawulo nga bali ne bannaabwe ne bakama baabwe abatwala mu bitongole. Omuwandiisi Nuwa Achebe yagamba nti omwana bw'anaaba mu ngalo alya n'abakulu so kati bano bannaffe baanaabye mu ngalo basobola okubeera nga batudde ku mmeeza emu n'essenkulu naye Katikkiro nno yabakuutidde okugenda mu maaso n'okwewala omululu singa ebintu bya Buganda tubikwata bulungi n'ebya Uganda okutwaliza awamu akatono ke tulina ne katuyamba ffenna tusobola okukulaakulana era n'abakubiriza okulaba nti nno buli mwaka balwanira obuwanguzi baleme kulekawo kakunkuna ti oba oli awo baayita mukamooli okutuuka ku buwanguzi. Katikkiro yayogedde ebigambo bingi ebyetaaga buli mukozi na buli muntu wa Buganda byewulirirako era nga BBS Terefayina eyaffe bwe yabaddewo ng'ebikwata ebigambo bino kambiwulire okuva mu kamwa ka Katikkiro abatulaba. Omusaala omunene buli omu agwagala naye omusaala omunene si gwe gutereeza omulimu wabula okukola obulungi omulimu kyekivaamu omusaala omunene kubanga kampuni tekukubanga egula ekitongole tekukubanga kikula balyogera okuba omusaala omunene naye ate ekitongole tekisobola kukula okujjako ngaokoze bulungi nkolere mu bwerufu ensi tejja kubanira bwemuba temubbye essente tomanyi nyina ebizibu ensi tejja kukumira okulya ebitali bibyo okulimbalimba bakutumye wano batwalirawo omutwalo olimbye emitwalo 3 kukuta saagalira ddala bantu bafaanana bwe batyo. Oli ku BBS Terefayina ndina Oweekitiibwa Joseph Kawuki minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu era avunaanyizibwa ku bantu Ssaabasajja Kabaka bonna abali ebweru wa Buganda. Oweekitiibwa enkola eya luwalo lwange ekyagenda mu maaso era wiiki eno nali ba mirundi 2 ate lwabaddemu ku luno ne ba musaayi muto emiti emito guno mulundi gwakubiri nga tubeera n'oluwala emirundi 2 mu wiiki. Olwasooka twalina amasomero agava mu gombola y'ensangi awamu n'essomero lya Uganda Matters Namugongo. Kati ku mulundi guno twali n'abantu abaavudde e Bulemeezi nga bazze okukiika ng'amagomboola ane tubeera n'amagomboola
n'amasomero agavudde mu gombola ya Mmyoka Wakiso awamu ne Janani Schools agajja okukiika embuga kuba abantu bangi abaana bangi abamasomero bayayaana okujja okukiika embuga. Twagala okukubiriza abantu ba Ssaabasajja Kabaka bakulemberamu amasomero okwegatta ku masomero agaze nga gakikola ebbanga lyonna ne sabbiiti ejja tusuubira waliwo amasomero amalala agagenda okujja okukiika embuga agamu galuddewo nga gakikola okumala emyaka mingi naye n'agamu gatandise n'amatendekero agawaggulu. Mwenna tubakubiriza okujja okukiika embuga. Ku lunaku lwokuna Katikkiro eyaniriza amasomero ag'enjawulo agazze wano okukiika embuga. Bannaffe bano bazze okukiika embuga era amasomero gano gonna galeese ensimbi ezawedde obukadde 13 n'ekitundu okuzimba Obuganda kiraga nti emiti emito gye giggumiza ekibira. Kamalabyonna yayogeddeko eri abaana bano n'ababuulira ku nsonga ya mwoyo gwa ggwanga. Omanyi mwoyo gwa ggwanga gubeera mu bikolwa naye abantu abamu bagwogerako ate bagenda okukola yebakolanga tebijjayo mwoyo gwa ggwanga nogamba mwagale nnyo eggwanga lyammwe enkya nobba ensimbi. Katikkiro n'akubiriza nti nno abo aboogera ku mwoyo gwa ggwanga bateekwa okubeera nga balina ebikolwa ebirabikira ddala ba mwoyo gwa ggwanga bakolera okugenda mu maaso okw'ensi yaffe. Musinkano eno yeetabiddwamu n'Oweekitiibwa Prosperous Nankintu Kafuma era BBS yabaddewo era mu bufunze entanda eno ey'abaana twagala Katikkiro abantu bamuwulire ng'agyogera butereevu abaana abato basobole okubeera nga bateeka mu nkola. Naffe abantu abakulu abali mu bifo ebyobuvunaanyizibwa tusobole okubeera nga tussa mu nkola obwerufu obwenkanya okuviira ddala nga tukyali bato ate ne tubeera mu bifo ebyobuvunaanyizibwa. Abaana bano tulina okubakyayisa ebintu ebibi byonna ng'obukulupya, obubbi, obuli bw'enguzi n'emize emirala egikyasa ennaku zino nga mulimu n'obutaswala n'okweragaalaga. Oli bamukutte mu bubbi bamutwala mu kkooti agenda amwenyereketa. Omwenyereketa otya nga oli mu bubbi toswala? Muteeka abaana b'amasomero era nga inategeezezza abaana bajja ku Lwokuna kyokka ku Lwokubiri abantu ba Kabaka okuva mu Magombola Ssaabawaali Kalagala Mutuba 2 Katikamu Mutuba 8 Kikamulo Mutuba 5 Wabusaana Bagabon Nakaseke Mutuba 6 Ziroobwe Mutuba 7 Bamunaanika nabo bajja ne bakiika embuga bano bonna bannabulemeezi ne baleeta ensimbi ezaaswa mu bukadde 10 n'obubiri. Era Oweekitiibwa Christopher Bwanika Ssaabawulize ya Minisita wa Gavumenti ez'ebitundu yakiikirira Katikkiro okubatikula n'akubiriza abantu ba Kabaka bulijjo okutema empenda ezanganga ebizibu mu kifo gy'okubeera nti ate buli kaseera balombojja bizibu. Manyi abantu bangi ffenna tulina ebizibu ffenna tulina okusoomoozebwa naye Ssaabasajja Kabaka alina ebimunyiga. Tewawulira omuyimbi Mayinja bwe yagamba nti ebikunyiga bingi. Kabaka tayagala bantu be kubeera mu bwavu nga baffe endwadde ebyo byonna bimunyiga naye buli kaseera talombojje atukubiriza kukola era atema empenda ezirwanyisa ebizibu. N'olwekyo Oweekitiibwa Christopher Bwanika yadde atuusa obubaka bwa Katikkiro ensonga eyo yakitaddeko nnyo essira. Naye ate tulina ne bannaffe ab'ewakiso bano bo tebazza mu luwalo naye balina enkola essentebe gavana ow'ewakiso Matya Lwanga Bwanika muzzukulu wa Namugera Kakeeto ye ne banne bawulize nnyo eri Obwakabaka era emirundi mingi bakyogera tibateeka okubeera ekyokulabirako kubanga bo bwenyi bwa Buganda kubanga bwetunulya essaza lya Kabaka ekkulu ery'e Busiro lyonna liri mu Wakiso n'etundutundu erya Kyaddondo liri mu Wakiso. Kale nnondoza Katonda yatukola bulungi bwe yatuwa abakulembeze abafaanana bwe batyo bazze embuga ng'ekibaleeta kwe kwanjula enteekateeka nnamutaalika ey'okukulaakulanya Wakiso. Manyi olwo abantu amu asooka kola nteekateeka n'agiteeka mu nkola n'alyoka alowooza okwebuuza ng'ebintu bimutomedde. Bano bannaffe baakoze enteekateeka ne bagamba katujje embuga tugiroope tutyanjulire Katikkiro. Katikkiro Charles Peter Mayiga n'abeebaza olw'okubeera nti baakoze bulungi baakoze kyekituufu kubanga mu Wakiso mulimu ebintu byaffe eby'omuwendo bingi. Amasiro 27 gali mu Wakiso. Mulimu obutaka bw'ebika bingi omuli n'ekika ekyenkima naye n'ebika ebirala bingi mwemuli Naggala Bibuddo n'ebifo ebirala eby'enkizo bingi biri mu disitulikiti y'e Wakiso. Kale nno kikulu nnyo okubeera nti ababitambuza batambuliramu n'Obwakabaka era neyeebaza ne munnaffe ono okubeera nti nno musaale mu kukuuma obutonde bw'ensi. So nno ni Ssaabasajja Kabaka bwe yali juuzi mukuza olunaku lwa bulungi bwansi ne gavumenti ez'ebitundu era Bwanika yamwebaza olw'omulimu guno neyeebaza ne Kaawa okutambulira awamu n'Obwakabaka. Ssentebe wa Wakiso ebigambo byenga ayanja enteekateeka gye balina okulaakulanya disitulikiti y'e Wakiso twabifunye
nabyo katubituuse butereevu ku bannaffe abatuwuliriza. Okusuubusa kulungi naye bwe baategeka gye bayita local government financing and accounting regulations nga bagamba buli lw'osuumusa ekifo ne kifuuka ekibuga mu district yokuba zibeera lower local governments zitandika okwemalirira ne zeekolako mu bintu byazo nga kitegeeza zirina okwenoonyeza omusolo ate n'okwesaasaanyiza nga teziweereza wadde 10 ku district nga mother planning authority nti ate ebifo ebyo biteekwa okusindika ababaka ku district ababikiikirira ate ababaka abo yadde bajja ku district muvunaanyizibwa okubawa ensako. Ali ku BBS Stefina akadde ke katatuli bulungi naye ng'amawulire go mangi era gabadde mangi nekyo olina okukola kwekuumira ku BBS ne ku CBS radio y'obujjajja utambule n'okumanya owekitiibwa nga tufundikira ku lw'obwakabaka ku lw'obwa minisitule yo oyinayo akatalekeka nga tufundikira njagala okwongera okukubiriza abantu ba Ssaabasajja Kabaka mwenna buli omu okukola obuvunaanyizibwa bwe nga yeerondoola yekka obeera mwami wa Kabaka ebikakatako okulaba nti weerondoola wekka lwe tujja okufuna ebibala ebirungi ffenna tusigale tuli basanyufu ate tuzze Buganda ku ntikko. Njagala okutumira abantu bange abeeka mukyala Jacinta Kawuki n'abaana n'abamu Musa high school Emityana na bonna abeddira enkima n'abantu ba Ssaabasajja Kabaka baagaliza emisa gya Katonda. Weewaawo oyo minisita w'obwakabaka bwattu buno obwa Buganda owekitiibwa Joseph Kawuki minisita wa gavumenti ez'ebitundu omubeezi era avunaanyizibwa ku bantu ba Ssaabasajja Kabaka abali ebweru wa Buganda. Puroguramu bwetyo olwaleero bwetambudde agafa embuga kyenkusaba kiri kimu tova ku BBS Terefayina ne bannaffe ab'ekiterega bamaze okuteekateeka tiwebaka nga tolabye amawulire gaffe ageesigika tusinkane olunaku olw'enkya ku ssaawa 4:30 puroguramu entanda ya Buganda. Ayi Katonda kuuma muzza ngoma.